Nankabirwa omu kubakolera dictator Yoweri Museveni atenga na yakimanyi nti Museveni ensi yonna yamukyawa na yakimanyi ne Katonda we akimanyi nti abasinga obungi tuli ewano ku mawanga kubanga twadduka olw'okubembera sinnungi buli omu nkyakubanja n'okubanja sente zainakukolera kaakati nyabe kitulese wano sigamba nti sinaja kubala abantu bano bonna balina emirimu gyabwe ne tulumwa olw'ensi yaffe omuti gwa sabbuuni gutuuka gutya ku 12,000 ng'abantu bannaku segirinya sewanyana n'abasibe ebyobufuzi byaggwa dda balonda Bobi Wine ne mumubba akalulu ne biggwa lwaki abaana b'abandi mukyabakutte mukyabasibye batulugunyizibwa